Tumuhimbise Steven atemela mujobukulu abiri mwesato nga musomesa ku somero lya MK Primary School ekirumba mu Masaka yatemeze mabiga we mitayimbo oluvannyuma lw'okusangibwa n'ekigezo kya social studies ku ssimu ye olunaku lw'eggulo. Kitegereke Sentyo n'eyasangiddwa ng'ayitamu abayizi be abawadde batudde ebigezo ku senta y'essomero lya St Bruno Primary School. Ono kigambibwa nti waliwo yamuweereza ebigezo ku ssimu ye y'omungalo mu nkola ya WhatsApp. Ate batubuulira ebibuuzo babijjawa. Ekyo kyenjera linjagalira ddala batubuulira ebibuuzo babijjawa. Avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kibuga Masaka Steven Kaketo ategeezezza nti yakyogedde lunyenga alabula basomesa okwewala amasimu ga smartphone kyokka bano ne bafuuka nampulira zibe nga ke kaseera mateeka galamule. Omusajja w'emuke primary school ekirumba amasomero gonna gonna twagamba nti gajjeko amasimu gaago gadde ku kabiriiti ow'emuke yagaana kaakati ali mu katego baamuweereza ebibuuzo n'abifuna kati agenda kuvunaanibwa. Kaketo awaddeyo musomesa ono n'ategeeza nti yajja okunnyonnyola ensi wagi yajja ebigezo bino. Kufuna matiriyo ga UNEB nga takkirizibwa mu advansi ng'amenye etteeka ery'okukoppa malpractice era erina ayina okunnyonnyola engeri gyeyafunamu ebiki ebigezo nga tabifunye mu makubo maki matuufu. Amyuka omudumizi wa poliisi mu Greater Masaka Jamada Wandera akakasizza okukwatibwa twa muhimbise era ng'onnagguddwako musango gw'okusangibwa n'ebigezo mu bukyamu. Poliisi e Masaka City, CPS Masaka City, erina omwami omu nga musomesa ayitibwa Tumuhimbise Steven nga wa myaka 23 ez'obukulu nga omusajja ono musomesa somero erimu mu Masaka City debaita MK Primary School. Omusajja ono yakwatiddwa jjo olw'eggulo nga alina ku somero lya St Bruno Primary School mu Nyendo Mukungwe nga alina ebibuuzo ku ssimu ye. Yasangiddwa n'essimu nga kuliko ebibuuzo bya SST abaana b'essomero ya MK Primary School bo babadde batuulira ku St Bruno awali senta yaabwe. Ono era ategeeza nga bwali mu kuwenja omukulu w'essomero lya St Bruno Primary School eyamazeemu dda omusulo. Ebibuuzo ebyo kigambibwa nti yabifunye okuva eri mukama we head teacher nga ono eyamusindikidde ebibuuzo ebyo ku ssimu ye era ono headmaster wa MK amayitire ge tegamanyiddwako. Okunoonyereza ku nsonga eno kutandise era twaguddewo General Inquiry 5/0/06 guno omwaka era tuligezaako okulaba nti ono omusajja tumugulako omusango ogw'okusangibwa ne ebibuuzo mu mmeri w'amateeka